Manyi business meke zitambulira ku bwenzi. Nga bakedde bukenzi Katonda n'ava mu ggulu. N'agamba nti nno nzigyewo obwenzi. Omanyi TV zammwe ziggala. Omanyi business ezikola perfume ziggala. Hotel ziggala, beach ziggala, enyonyi ticket ziba tezikyatambula. Gw'omanyi ekibeezaawo ensi eno etambulira ku kintu ekyo. Kampani za bia. Gwe ngembulira yebbaala etuulamu abasajja 10 ne batuula awo ne beenywera. Omanyi erina ky'ogambye gw'omanyi ekintu ekyo. Olinga kiwa erinnya eddala ekitali kya bwenzi. Okitegere bwetugamba ekintu ekyo. Nze njagala okozesa lenses bbiri. Lenses bbiri. Commercial aspect. Gw'omanyi ssente mmeka eyingira mu ggwanga wano olw'obuwenzi. Byebimu ku birungi ebyo. Gwe keera ongambe nti Katonda avudde mu ggulu najja n'agamba nti buli musajja asigaze mukazi wo weewaka omu. Olabe ebitundu 8 ku baana ba yunivasite abawala n'abawala ababeera bazungazunga mu Kampala bafa njala. Ne bafuuka ba school dropouts. Abantu bangi basasula ennyumba z'abantu. Bamaama b'abantu bangi bwe bazimbidde amayumba ng'omukazi abeera awo n'agamba nti nze singa si mwana oyo naye ng'akimanyi bulungi nti omwana oyo azimbye akayumba bawa muntu mulala gw'obimanyi ebyo gw'okimanyi nti nno omukazi akeera n'agenda mu kanisa ne bagoba emizimu gyonna ne wabaawo gw'asabira mu mutima baleme eggoba nga gwagwesigaliza gwe gusasula fiizi z'abaana omuzimu ogw'obwenzi tayagala bagukwate nako kwe kuva renti. Omuzimu ogw'obwenzi gwe gwasasula biru ya mama nga bamulongoosaaniya. Muzimu ogw'obwenzi guwadde digri batoobe. Sebo pastor agukoolera fire. Naye ne pastor ekimubeezaawo naye. Naye bwenzi. Owulira bwe ndi omugezi. Gw'omanyi bizinensi zonna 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 mu Kampala mu nsi yonna zitambulira ku bwenzi. Gw'omanyi bawala bameka abasobola okwegulira tiketi n'agenda e Thailand kwolidde n'agenda e Dubai n'agenda e South Africa. Bawala bangi passipooti yagifuna lwa bwenzi. Visa yagenda mu lwa bwenzi. Gwe ngokera omuganti omuzimu bagugoba ayinza n'okukutta. Kati ebyo byonna byonna gw'omanyi abaana bameka tukeere bukeezi tugende ku masomero. Agakindagaatini obuli obwana obuto. Tukeere tugambe nti buli mwana tulage maamawo ne kitaawo nga balina empeta. Tujja kulaba ng'abaana babakitaabwe ne maama waabwe balina empeta ku ngalo. Balinga 7 ng'essomero lijjudde baana baba concubine kati liggale. Dena, ogolofoozi omwezi. Omanyi, Ivan anyumidde kubanga engeri gy'akyogeramu. Omanyi omuntu akyogera with passion. Ng'akisuusuuta. Akifuula ekirungi. Kwegamba, akulaga ekinyumo. Ekiri mu bwenzi ontegeera. Nze njogera abantu abakifunamu siri omu kubakifunamu.